Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olwaleero nzize nammwe abazadde abalina abaana. Osobola okubeera n'abaana naye nga tebakuwulira, nga bakuleekaanya buli kaseera. Njagadde nkulage ku ddagala eryo, kayitibwa akawulira. Akawulira ako kalungi nnyo bw'oba ng'obadde olina abantu ewaka nga tebakuwulira, balina eggume, tunuulira eddagala eryo liyitibwa akawulira. Akawulira ako kirungi nnyo ekyamazima n'obeera ng'okasimbako ewaka, we kajja okukuyamba obulungi olw'ensonga tebulabika. Bw'onaagamba nti buli kaseera obeere ng'okanoonya bunoonya, ekyamazima kayinza okukubula olw'olumu. So bw'okasimba ewaka kiba kikuyambako. Nga bwe mumanyi abaana baffe, abaana tebawulira. Osobola okubeera n'omwana ekyamazima ng'alina eggume nga tawulira, beera ng'omuwa ku ddagala eryo, lijja kuba limuyambako. Eddagala lino bw'oba ogenda ddiwa omwana oyo, kirungi bonna obeere ng'obawerako wamu. Abaana bonna b'olina ewaka oba mwenna musobola okubeera nga mulikozesa. Okugeza, osobola okukeera ku makya n'ofumba ka caayi, caayi omukalu ow'amazzi, kwata akawulira ako, salako akatinitini, beera ng'okasuula mu bbinika y'amazzi eyo gy'oli mu kufumba. Amazzi we gajja oba caayi wajja, teekako amajaani bulungi ne kasukaali, beera ng'owa abaana bo. Eddagala eryo lijja kuba libayambako. Buli lw'oba ofumba teekamu akawulira, oba ofumba amazzi ga kunywa, gafumbiremu akawulira ako, abaana bo babeere nga baganywako, abazzukulu bo babeere nga baganywako, bagenda ttandika okubeera nga bakuwulira. Njagadde mbeere nga ndikulaga, kayitibwa akawulira. Ggwe ali mu kkateekamu mu caayi oyo gw'oli mu kufumba, osobola okwogera, osobola okugamba nti kano kawulira baana bange, njagala mubeere nga mumpulira. Kano kawulira baana bange, njagala mubeere nga mumpulira. Osobola okwogera bw'otyo, n'oba toyogedde tewali buzibu, ko kajja kuba kakkolera bulungi nnyo ku nsonga eyo gye njogeddeko. Kambe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.